mwasemta abalunji mbabuzako mwe baliko kumira ku PROJOURN Media TV gwatana bakulabika nti otwe yunga ko genda maso osubscribing etusobolo kuongera mauli gafa gabera gakagwa mauli gafa entertainment sakonda gaga sports gasange ku projournmedia.com jogendo kusanga mauli le amalunji enyogo tasanya kulabika tena tero genda maso osuwe njagalo kutegeza encha iyolna ku olalero nti omukulu president wegwanga yweri kaguta Museveni yavayo ne yetondera abo bonna bonna abafiriddwako abantu baabwe nabagamba banange binyo kulabika nti mufiriddwako abamwe naffe tulumwa nnyo naffe tukimanyi nti abamwe bafudde naye nsaba mutusonyiwe mutusonyiwe bannange ensonga eno abantu abasinga bavuddeyo ne bagambe ekiki ekiki president wagwanga wegwanga ayinza otya okwogera bw'ati ayinza otya okwogera bw'ati ngagenda maaso n'okutta abantu baffe kati yetonda ki yetonda ki obulamu tebuzika onze nange ntero bagamba waneno bulijjo ne mbagamba nti obulamu kya bbeeyi wubira omulamu ekicyoka ky'ekyobugagga sokerako ebirala byonna bijja luvannyuma naye ekisinga obukulu oli mulamu Katonda kyakuwadde kyakuwadde omukiso kyasobola okulabika nti natero yiya naye omuntu afudde taddawo yaba agenze n'olw'ensonga eyo abantu bagambye naye Museveni ono president w'eggwanga ono nga ye yagadde bulala amala kutta abantu bafate n'amala neyetonda nagamba mbuzi amusore nedda kito kina kye kigenda kuyamba abantu abasinga bagamba nedda kiba kitegeeza yabatta abasinga endowooza zaabwe zitowezigamba kiba kitegeeza yabata yagenda maaso n'okutta abantu lwaki amala okubatadde ne yetonda yetonda kuki tasobola kubanga yetonda yetonda kuki asirike asirikire ddala kubanga abantu baffe abamaze ogenda maaso n'obasanyawo abantu abasinga bagamba nedda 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 tosobola kukola kikola kya butemu ekikola ekisembayo okubeera ekibi ate n'ojja n'ogamba weetonze ate mukyagenda maaso n'okulabika nti munoonyereza mugende maaso ate n'okutta abaana b'abantu ng'ate owooza nti tukusonyiwe tukusonyiwe tutya abantu abasinga bagambye nedda nedda eky'omukulembeze gamambu yetonze tebakirabye mugumba n'erimu tebakirabye mugumba n'erimu atenga munnange batuufu kubanga munnange nawe okimanyi gwa mpuliriza ali ku PROJOURN Media TV obulamu tebuzikawo ate nange nyongera okugamba nti obulamu kya bbeeyi nnyo wubeera omulamu osobola okuyiiya naye ate wubeera ng'ofudde ate abantu aba bafudde baba tebagenda kudda kubanga eyo fenna gye tugenda lyekkubo naye gwe lwaki oba ogezaako okwefuula nti gwe nannyini bulamu gwe nantameggwa gwe okola buli kimu ku bulamu bw'abantu si kirungi n'akamu n'akatono newankubadde ng'omukulu ono yavuddeyo ne yeetondera abantu abantu bagambye nedda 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 kyokola si kirungi n'akamu n'akatono mala kutta abantu ate n'olyoka weetonda ng'okozesa abantu ab'amagye bwe bagenda maaso mu mayumba g'abantu ne batugumbula abantu ne bagezaako okubata mujjukira Sheikh Abbas Mohammed gwe tuzze tubatuusaako kumpi wiiki eyo yonna yonna gye tukubye olukumu mu mutwe bagenda maaso ne bamukwa ate n'abasiraamu bonna abasinga bakusanga butebereza butebereza bakusanyawo bakutta busi iyi bannange si kirungi n'akamu n'akatono n'ensonga y'abantu abasinga tebakkiriziganyiza naye wadde avuddeyo ne yeetonda bagamba obulamu munnange kya bbeeyi obulamu tebuzikawo n'olw'ensonga eyo tebali ku ludda lwe n'omulundi n'ogumu nja kuba nkwongerayo ku nsonga eno tosanye kulabika nti natero ova ku PROJOURN Media TV ffe ebingi tubirina biyitirivu ffe twewaayo okuweereza n'omutima gumu buli ky'oyagala kire kisobola okulabika nti kikutuukako mu bwangu ddala kamala osooka ogenda okunywa wano ku twendo twamazzi kanzigye tovaawo.